omutwe gw'olukuŋŋaana luno gutujjukiza ewaffe mu ggulu. The theme of this conference reminds us that our home is in heaven. Ngambira kulinaanya emirundi 7 ewaffe mu ggulu, ewaffe mu ggulu. Tell for me your neighbor 7 times, our home in heaven, our home in heaven, our. Kale nkwasiza bali ba brother tebabirinako bo. And I've just nabbed here some brothers that are really less concerned. Kati gamba kulinaanya omulala gw'otogambye kati emirundi 3. Eddoboozi lyongeddeko waggulu ewaffe mu ggulu. Another neighbor, our home in heaven, our home in heaven. Naye nga tetunnatuuka eyo gye tugenda. But before we get there, where we are going, makkati awo, in between ne gye tugenda, where we are and where we're going, waliwo ebintu bye tulina okutunuulira ng'emisanvu. There are some things that we must consider as obstacles. Bwe tumbeera nga tunaatuuka, if really we are to make it, tutere twewala emisanvu egyo. Let's be able to escape those obstacles. Njagala kwogera ku nkomerero ez'emirundi 3. I want to speak about the 3 ends. Zonna nnyinza obutazikwatako. I may not finish all of them. Omutima gwange gujjudde entiisa. My heart is full of fear. Olw'enkomerero zino ez'emirundi 3. Because of these 3 ends. Akabanga ke mmaze nga nsoma Bible. The time that I've spent reading the Bible. Enkomerero kintu kikulu. An end is a very important thing. Waliwo emikisa egyasuubizibwa okutuweebwa ku nkomerero ya bulamu bwaffe. There are blessings that are promised to us, but only at the end of our lives. Waliwo ebintu Katonda bye yeeyama byo ng'agenda bigabira ku nkomerero. There are things that God vowed unto man, but only at the end of the life of man. Y'enkomerero zino tuteekeddwa zonsatule okwegenderezaayo. At the climax of all these 3 ends, we really must be careful at them. Ziwandiike ndyoke nkuwe ennyiri ezigenderako. Write them down, then will I give you scriptures enkomerero alongside. y'ensi. The end of the earth. Ensi erina we yatandikira. The earth began somewhere. Erina weetuuse. And it's mounted somewhere. Ate erina weegenda okuzingibwako ng'omukeeka. But again, there is a time when it will be rolled away like a mat. Enkomerero y'okubiri. Second ending. Ye y'ekisa. The end of the grace. Kisa kirina we kyatandikira. Grace began somewhere. Kirina we kituuse. It's gone some far. Kigenda kubaako ekikoma. But it will end somewhere. Enkomerero y'okusatu. The third end. Ey'omuntu ssekinnoomu. Is the individual ending. Mu mwezi ogwokuna. In April. Ngenda kuweza emyaka 45. I am going to turn 45. Simanyi Katonda gye yantegekera yaginkisa n'okutuuka olwaliro byemu ku bintu byatambulira nga yantegekera emeka. I don't know how many years God preset for me. He hid it away from me, and to this day I don't know how long I live for. Kwange ndabira ddala. But in my understanding I can really figure ettondotondo ly'emyaka gyange ndibwebwenye. That the biggest portion of my years I've already consumed. Simanyi. The remaining, I don't know. Ndi ku speed okugenda ennaku zange gye zikoma. I'm on a terrific speed, heading on to the ending of my days. Kati wakati w'enkomerero ezo 3. So, amidst the endings, these 2 kubanga ku ntikko yaazo. Because climax thereof y'eri ekyo kye tuyise nti ewaffe mu ggulu. Is where we find what we've called our home heaven. Enkomerero y'ensi n'emala ebeerawo. Provided the end of the earth happens. Only that is enough to drive us into heaven. If my individual ending comes, again it will also rush me into heaven. Same applies to one of the grace. Now, all these 3 ends, all of them are boats that are heading us to where we say our home in heaven. In Job 42 verse 12,
enkomerero ya Yobu omukisa n'okusinga bwe yagumuwa ku ntandikwa. God decided to bless the end of Job's life far much more than he had blessed him earlier. Wampuliriza kino kiyingize nnyo mu mutima gwo. You who's listening to me, please give this room to Era your otandika heart okisabiramu. and begin praying in the same. Ogambe Mukama ennaku zange enkomerero yange ebeere ya mukisa. As you tell God that may my ending be a blessed one. Nambye Yobu 42:12. I say Job 42 verse 12. Awo Mukama n'awa omukisa enkomerero ya Yobu okukira entandikwa ye. Job 42 verse 12. The Lord blessed the latter part of Job's life Bakulaga more endiga than ze the yali first. ayina, eŋŋamira n'ebintu ebirala. They show you the sheep, the camels, and all other things he had in mind. Munzikiriza obbagamba nti bwe tusalawo olwaleero okutaasa enkomerero yaffe Mukama agenda giwa omukisa. Allow me tell you that if we decide today to save our ending, the Lord will bless it. Sifunye amiina zimala naye kale katugendera. I didn't get enough amens, but anyway, let's continue that way. Bw'osoma ekitabo ky'omubuulizi When you read the book of Ecclesiastes, essuula eyo ey'omusanvu chapter 7, verse 8, eraga entandikwa n'enkomerero, it shows the ending and the beginning, n'ekulaga nti enkomerero ky'ekitundu ekisinga okuba ekirungi bw'oba ng'okikutte bulungi. but of the two, it says the ending is better if you well handle it. Nalabako ku misinde I've ever seen races, engule ez'emizannyo gyonna egizannyibwa, all the crowns in any sport, amayinja ag'omuwendo agagabibwa, those precious stones or jewelry or anything given to the winner, ag'emizannyo to the sport winner. tebagagaba ku ntandikwa ya muzannyo, bagagabira ku nkomerero ababa bawangudde. Is never given at the beginning of the race, but is given at the end of the race and unto the winner. Eriyo emisinde egyo ejja oba kwanguwa, si misinde ne kuno kwanguwa bakuyita batya? Walking fast. There is that kind of competition where people just walk fast as though running but just walking. A certain man walked as fast as he could ahead of all. He even left them a distance off. And he really made sure that I've really left them. As he was about to make it to the point of victory, there was a lot of applause. Somebody gave him a bottle of water. Being taken attention to receive the bottle of water, congratulated because he had left them. The one who was the judge removed out a red card and he showed it to him. Even people were coming at a distance later. They came and bypassed him. At the ultimate hour, instead of a crown, he was disqualified. Now, ask your neighbor, what is going to happen at the end of your life? The end. There is one of the world and we shall be looking at it. And we shall also consider that of the grace. Today I want to emphasize the end of the grace. Run quickly in the book of Romans chapter 11. That we may emphasize the end of the grace. Allow me to tell you, we have come to the climax of the very end of the grace. Whatever you can do, please be fast. Grace in which we are today
It never began with us. Katonda azze akigabira abantu ab'enjawulo, ebibiina eby'enjawulo n'omuntu ssekinnoomu babadde bangi mu Bayibuli. God has been giving it to different people, different groups of people, ages and generations. Azze akiwaako ne ku mawanga n'agamba kati nsazeewo eggwanga lino kandiwa ekisa kino. He has even been giving it to nations, and he says, I have decided to give this nation my grace. Kale bw'oba owandiika eno point nja kusaba ogiwandiike. So if you're noting somewhere, I'll request you to note. Ekisa mwendi olwaleero tekyatandika nange azze akigabira abantu ab'enjawulo. Grace in which I am today did not begin with me. He has been giving it to different people earlier on. Tulina okwegendereza kubanga tekyatandika naffe. So we have to be careful because it never began with us. Ennyiriri nnyingi ezoogera ku nkomerero. Many verses speak about the end. Waliwo obunnabbi bwa Bayibuli nga bwogera ku nkomerero y'ensi biki ebigenda okubaawo. There is a prophetic message of the Bible speaking about the end of the earth and what will happen. N'ekimu ku bigenda okubeerawo biseera by'enkomerero y'ensi so si ey'ekisa naye ey'ensi. And one of the things that will happen at the end of the earth, not the end of the grace, but wagenda end of kubeerawo the earth, okufuga kw'ensolo awamu ne 666. there will be the ruling of the beast and 666. Sooke twawula ekisa mitendera ng'ebiri kituyamba okumanya. Let's first categorize grace in two ways that we can be able to follow up. Tulina ekisa ekiri jeno. There is what is called general grace, Ebitonde mwe bitudde. in which all creation dwells, Ebitonde mwe bizaalira. in which all creation Ekyo multiplies. tukiyita ekisa ekikuuma ebitonde. That one we call it grace that safeguards all creation. Kikuuma obutonde tebuyuuguuma okuva mu kifo kyabwo. It safeguards creation lest creation moves out of its Bayibuli creation. ekyogerako ng'obungi bw'ekisa ekyo kiringa mazzi ga Nuwa mu Isaaya 5:4 okuva ku nnyolo 8 okutuuka ku 12. And in Isaiah 54 from verse 8 to 12, the Bible speaks about such grace that is as multitude as the waters of Noah. Ekisa kino ne Sitaani mwali. And this kind of grace, even the devil enjoys it. Kiyingize mu bwongo bwo nti ne Sitaani ali mu kisa. Now, put it into your mind that even the devil is in the grace of God. N'ekisa kisangibwa ne mu masabo. This kind of grace, it can even be found in a Kino shrine. ekisa enkuba mwetonyera n'etonnyera abatuukirivu n'aboonoonyi. It is through such grace that rain showers both for the righteous and the sinners. Kisa ekikuuma obubi buleme kutambulira ku supiidi omuntu kw'abulowooleza. It is such grace that safeguards evil, not to rush at a terrific speed as man would think of it. Okuva lwe navubuka benzize nkyawa babadde bangi. Ever since I became a youth, people that have hated are many. Kati obubi obwo bwefulukutira mu mutima ng'okyayo omuntu. Now that kind of bitterness, wickedness that will bubble up in somebody's Ekisa heart. kibukwatirayo tebufukumuka ng'obuyiwa ku munno. So when you hate someone, the grace of God would keep it there. Y'ensonga lwaki ne it Sitaani passes amanya out. adresses zaffe n'etakuttira ku supiidi kw'ayagala ofiire. That's why even the devil knows our addresses, but it does not kill us as much as he would have wanted to. Emirundi mingi tuseetinga okusiba ne tukusazaamu yali badde akuttirawo awo kubanga osobezza. Many times we set up fasting sessions and we cancel them. He would have killed you thereby having done a Lwaki mistake. Sitaani tatuttira ku supiidi kw'ayagala tufiire? Why doesn't the devil kill us at the speed at which he would have wanted? Mwenna mwatulempulire lwaki tatutta? Everyone confess, why doesn't he Eddoboozi kill us? erisingako awo lwaki tatutta? Better voice, why Waliwo doesn't he kill ekisa ekyo us? ekikuuma ensi. There is such a grace that safeguards the Kale earth. kambasabe mwenna musike ku mpewo eno etambula sikako oyingiza atera ofulumye. Let me ask all of you to breathe in. Just take Akimanyi a tussa breath. omukka. The devil knows we breathe. Lwaki talunga butwa mu mpewo eyo n'atutta? Why doesn't he poison that breath that we take in? Ekisa kikuuma empewo teyonooneka. The grace safeguards that air Kati lest it ekisa ekyo defiles. ekiri jeno ekikuuma ebitonde. Now that grace that is general, that safeguards creation, Kyo ekyobulokozi. again is not the same one of salvation. Kino abasamize n'abantu bonna
bakoni ne banne bonna basangibwa mu ekyo ekisa. As for this general grace, the sorcerers, people like Connie and every wicked man on planet, Ekyo all enjoy Katonda the grace. ng'akyatudde ku ntebe ey'ekisa kyo weekiri. As long as God is seated on a throne of grace, that Bw'oba is osomye available. Zabbuli 11:6 When you read Psalms 11 verse 6, boogera ku kisa bwe kinaaba kiggiddwawo ekyo ekiri jeno. they speak about a time when that general grace will be rolled away. Empewo egenda kukyuka efuuke muliro. Then the air or the breath will become fiery. Ojja kisanga mu Zabbuli 11:6. You'll find that in Psalms 11 Katonda verse agenda 6. kuggyawo ekisa kye ekyo ekikuuma obutonde. That God will roll away His grace, the scepter of N'empewo gye nature. babadde bassa efuuke muliro. And even the breath that they have been breathing will turn Kati fiery. bwe mba njogera ku kisa So, when I'm speaking about grace, ekyo ekinaatera okuvaawo, that one that is about to be rolled soogera ku away, ekyo ekikuuma ensi. I'm not speaking of that kind that safeguards Njogera ku the earth. kisa ky'okutegeera Kristo. I'm speaking about the grace of understanding Baluumi Christ. 11, Romans 11, Katonda yagala nnyo okusooka okweraga eri Isirayiri emutegeere mumanye. God so much wanted first of all show Himself to Israel that they may understand it. Bo ng'amawanga amalala gawoomerwa Katonda okuyita mu kisa kiri ekiri jeno kubanga bazaala bagaggawala n'ebintu ebirala, naye kino eky'okumutegeera yali asoose kiwa Isirayiri yokka. As other nations were enjoying the general grace of multiplying, of getting wealth, of living a joyous life. As for the grace of salvation, He first gave it to Israel alone. Olujja olwo olw'okumanya Katonda bwe yaluggulirawo Isirayiri n'eterukozesa luyingiramu bulungi lwaggalwawo. When that door was opened unto Israel for them to know Him, and they never well utilized it, it was closed. Buli omu tunula mu Bayibuli yo Baluumi 11:7. Every one of you look into your Bible, Romans 11 verse 7. Mutuusewo abooluganda? Are you there? Kale abantu abali mu kisa ne batakuddamu. People in the grace of God and they don't answer. Mutuusewo abooluganda? Are you as far as there? Onyola 7. Kale tunaayogera tutya? Isirayiri kye yanoonya teyakiraba, naye abaalondebwa ne bakiraba, abalala bo ne bakakanyazibwa. Nga bwe kyawandiikibwa nti Katonda yabawa omwoyo gw'okubongoota, amaaso ag'obutalaba n'amatu ag'obutawulira, okutuuka ku lunaku olwaleero. Era Dawudi ayogera nti emmeeza yaabwe bafuukira akakunizo n'ekigo, n'enkonge n'empeera gye bali. Amaaso gaabwe kyegava gasiikirizibwa obutalaba. Era obakutamyenga emigongo gyabwe bulijjo. 11. Kale njogera nti kyebaava beesitala balyoke bagwe kitalo, naye olw'okwonoona kwabwe ebyo byetegereze ebyo, olw'okwonoona kwabwe nga baweereddwa ekisa, abaagadde naye ne batafaayo nti olw'okuba baagaddwa ne batandika okwenyumiriza mu kisa, olw'okwonoona kwabwe obulokozi kye bwava bujja eri ab'amawanga, okubakwasa obujja. Naye obanga okwonoona kwabwe bwe bugagga bw'ensi, n'okuwebuuka kwabwe bwe bugagga bw'ab'amawanga, okutuukirizibwa kwabwe tekulisinga nnyo. 13. Naye mbagamba mmwe ab'amawanga nti kale kubanga nze ndi mutume w'ab'amawanga, ngulumiza okuweereza kwange, bwe ndiraba ekigambo kyonna ekyandikwasizza obujja ab'omubiri gwange, ne ndokola abamu ku bo. Kuba obanga okugobebwa kwabwe, munyambeko baakola batya? Baagobebwa, baagaanibwa, baggalibwawo. They were closed out. Okugobebwa kwabwe. Tuddemu 15. Kuba obanga okugobebwa kwabwe kwe kutabaganyisa ensi, okusembezebwa kwabwe kiki? Wabula obulamu mu bafu. Era ebibala ebibereberye bwe biba ebitukuvu, era n'ekikolo nakyo kibeera kitukuvu. Ekikolo bwe kibeera ekitukuvu, era n'ebibala nabyo biteekeddwa okubeera nga biki mikwano? 17. Naye obanga amatabi agamu gaawogolebwa,
naawe yali omuzabbibu ogw'omu nsiko wasimbibwa mu go. Wetegereza olunyiri olwo. Wali muzabbibu gwawa? Ddoboozi ddeneko muzabbibu gwawa? Bali nga bagaaniddwa bwe n'olyoka osembezebwa. After they are being rejected, were you accepted? Obanga amatabi gaagaanibwa gali gennyini. If the natural branches were rejected, bwe yaleeterwanga ettabi okuva mu nsiko, you was brought in as a wild oteekeddwa branch. okwegendereza ennyo. You definitely have to be very careful. 18. 18. Teweenyumirizanga matabi naye bwe weenyumiriza si ggwe weetisse ekikolo naye ekikolo kye kyetisse ggwe. 19. Kale onooyogera nti ye amatabi kye gava gawogolebwa nze nsimbibwewo. Weewaawo gaawogolebwa lwa butakkiriza, naawe onywedde lwa kukkiriza. Teweegulumizanga naye tyanga. Obanga Katonda teyasaasira matabi ag'obuzaaliranwa, naawe tali kusaasira. Bye muwulidde bigambo bitukuvu. The words you heard are holy words. Matayo 21:43. Matthew 21:43. Oluggi lw'ekisa, The doorway of grace. Katonda azze aluggulirawo nnyo abantu. God has been continually opening it up for people. Abantu ne bawoomerwa ekisa, ne bayimba ekisa, ne balega ku bulungi bw'ekisa. And people have enjoyed the grace, they have sung the grace, Naye ne batafaayo kutambula na kisa kino paka ku nkomerero. but they have not been mindful enough to walk with this very grace to the very end. Era bwe batafaayo kutambula na kisa kyo kimanyi okuvaawo bo ne basigalawo. And when they are not mindful to walk with this grace, for it knows how to move away and they remain behind. Ekisa n'enkomerero yaakyo Grace and its ending. bwe kiba kiva ku bantu b'abantu basigalawo, kyo kye kivaawo. Whenever it's moving away from people, it is the grace that goes, but the people remain. 21 Matayo 43 lwe lunyiriri. Matthew 21:43 is the verse. Kyenva mbagamba nti obwakabaka bwa Katonda bulibaggyibwako mmwe, buliweebwa eggwanga eddala eriribala ebibala byabwo. Therefore I tell you that the kingdom of God will be taken away from you and given to a people who will produce it. Wandiika ebintu ebisangibwa mu kisa. Write down things that are found in the grace of Bw'ayagala God. okuyiga wandiika. You want to learn, write somewhere. Mwabali eri mutaddeyo ebirowoozo. People that are seated over there in the corner, are you attentive? Biki na ki ebisangibwa mu kisa? What kind of things are found in the grace of God? Kisooka, First of all, kibeera kiseera kya kukkirizibwa nga bw'ofaanana. it is a time of being accepted the way you are. Bakolinso ekyokubiri 6:2. 2 Corinthians 4:6. Kubanga ayogera nti mu biro eby'okukkirizibwamu nakuwulira, ne ku lunaku lw'obulokozi nakuyamba. Laba kaakano bye biro eby'okukkirizibwamu, laba kaakano lwe lunaku olw'obulokozi. 2 Corinthians chapter 6:2. Kibeera kiseera kya kukkirizibwa nga bw'ofaanana. It's the time of being accepted the way you are. Luba lujja oluguddwawo nga Katonda ayanjuluza emikono jangu nga bw'oli nja kujjanjaba. It's the time when the doorway is open. God's hands are all open, saying, come the way you are, I will nurture you up. Osobola okubeera ng'ogaana ndi mwonoonyi agamba jangu nga bwendi, jangu nga bw'oli nja kulongoosa. You may be objecting, you know I'm a sinner, you know I'm ABC. He says, don't mind, just come the way you are, I will take care Katonda of you. ky'ekiseera waakusasulira It is obulungi ng'ate wakola bubi. it's such a time when God chooses to pay you good, yet you did evil. Tugambye biki nakyo ebisangibwa mu kisa. We said what kind of things are found in the grace Kibeera of God. kiseera ekigere nga Katonda ayaniriza abantu. Grace of God is a preset period of time in which God welcomes everybody. Mu kiseera there ekyo you are. kyennyini
during that period of time, obwakabaka bwa katonda buweebwa omuntu atagwana bufuna. the kingdom of God is given to a person who does not even deserve to receive it. Biki ebirala ebituweebwa ng'ekisa kituweereddwa? What other things are given to us when the grace is given? Ebirabo eby'omwoyo omutukuvu bitandika okwejjajjattalira oba okuvaayo mu ffe ng'ate tosabye na nnyo. The gifts of the Holy Spirit begin bubbling up, coming up in someone's life, even when he or she is not played so Biki much. ebirala byekisanga mu kisa? What other things do we find in grace? Ekisa ky'okuwulira okubeerawo kwe n'owulira ng'owummudde. A kind of way of feeling the presence of God to even bringing rest. Okuleka ku maanyi ag'emirembe egigenda okujja. Testing of the power of the coming age. Okulaba obulungi bwa Mukama nga tobulabisa na maaso gano ag'omubiri naye ng'omwoyo gwo guwugira mu bulungi bwa Mukama. Seeing the presence of God when you don't see it with your physical eyes, but when your spirit is emblessed by such a kind of presence of God. Bebulaniya 6 tuukawo mangu ddala olunywa olwokuna bakulaga ebintu ebisangibwa mu kisa. Hebrews chapter 6 verse 4. They show you things that are found in the grace of God. Omwoyo omutukuvu owa Katonda, The Holy Spirit of God, gwe mukono gwa Mukama ogugoloddwa eri ensi. is the stretched out hand of God unto the world. Bw'onoonya omukono gwa Katonda wonna mu Bayibuli, If you are to look for the hand of God in entire ojja kusanga Bible, mwoyo omutukuvu gwe mukono gwa Katonda. you will find that the Holy Spirit is that Kati hand mu of kiseera God. ky'ekisa So in the time of the Katonda grace mwagololere omukono bw'ati. is then that God stretches out his hand Abamu unto people. bakukwatako They can even touch ne your hand, bakuwanirira sustain it, naye olw'obutafaayo kutambulira mu kisa but because of not being mindful to walk bo bwe under bamanyi this grace, kuguta ne bagwetamwa. it is such a people that at some point release that hand, get disgusted of it. Ngenda kuwa ebyawandiikibwa. I will give you scripture. Tukyali mu Bebulaniya 6:4. We're still in Hebrews 6:4. Kubanga abo abaamala okwakirwa ne balega ku kirabo eky'omu ggulu ne bafuuka abassa ekimu mu mwoyo omutukuvu ne balega ku kigambo ekirungi ekya Katonda ne kumanya ag'emirembe egigenda okujja ne bamala baggwa okubivaamu tekiyinzika bo okuzzibwa obujja olw'okwenenya obwenenya. It is impossible for those who have once been enlightened, who have tasted the heavenly gift, who have shared in the Holy Spirit, who have tasted the goodness of the Word of God and the powers of the coming age, if they fall away, to be brought back to repentance, because to their loss they are crucifying the Son of God all over again and subjecting him to public disgrace. Ngeremu onyulwa 23. Proverbs 1 verse Mutukewo 23. mwazze kuyiga twaze kunoonya Mukama. Let's get there. We came to learn. We came to seek the Lord. Ekisa kye tulina ngambye engero essula esooka olunyiriri luno lwa 23. I said Proverbs 1:23. Tusobola okulaba abantu bangi mu Bayibuli We can see very many people in the Bible abajjanga baweebwa ekisa that God has been giving His grace, ne balega ku bulungi bwa Mukama and they taste of the goodness of the Lord, ne balaba ebyamagero bye and they see His ne miracles, batendereza erinnya lye and glorify ne His name, beewaana mbu bo Katonda yabaagala nnyo and they even get proud that for them God ne loves them batamanya so nti much. Katonda agaba ekisa naye amanyi okijjawo. Little did they know that the same God can give grace, but the same God can take it away. Era ekiseera ekyo bwe kituuka And when such a moment comes, ekya Katonda okuggalawo oluggi lw'ekisa, for God to close the door Bayibuli of egamba nti grace, abantu kwolwo ate bagugumuka banoonye Katonda naye nga ne banoonya yeekweka. the Bible says when that time comes, people stir up to try seek Him again. But Ekisa nga weekiri basobola okugaana okubikkula Bayibuli. yet when the grace is available, they may even object not ng'ate to open the obusobozi Bible. babulina. Yet they have the ability. Ekisa ne kimala kivaawo. But when the grace is gone, Bayinza okwagala okuddamu ogisoma naye nga tekyali mu bubaka n'akatono. they may try to overread it, yet it has no message for them. Ngero essula esooka onyirwa 23. Proverb 1
mukyuke olw'okunenya kwange laba nafukanga omwoyo gwange gye muli n'abamanyisanga ebigambo byange kubanga mbayise mmwe ne mugaana ngolodde omukono gwange so tewali muntu asizzaayo mwoyo mujjuludde okuteesa kwange kwonna so temwagadde kunenya kwange n'akatono era nange ndisekera ku lunaku kwe mulirabira ennaku ndikudaala entiisa yammwe bw'erituuka entiisa yammwe bw'erituuka ng'omuyaga ennaku ze muliraba bwe zirijja ng'embuyaga ey'akazimo okweraliikirira n'obubalagaze bwe bulibajjira olwa28 nti kale bwe bali nkaabira naye siribaddamu balinoonya nnyo naye tebalindaba. Proverbs 1 from 23 to 28 and 29. Essula eno this chapter eraga abantu Katonda be yayita mujje mwangueko ne bagana shows people that God called up and said come and they objected. They objected. Wandika kino bw'oba oyagala. Write this if you want. Bangi abaaweebwa ekisa ky'okuyitibwa baasasulamu kugaana. Many have been given the grace of being called, but in return they paid objection. Nina administrator wange wano musajja mulungi. I've got with me here an administrator and is a very good man. Bamuyita Dennis Mujambere. He's called Dennis Mujambere. Njagala muyite emirundi 7. I want to call him 7 times. Nga muyita kujjagaanirewo mumbuulire. Calling him to come, but he may object. And you will tell me, has he obeyed? Mr. Dennis Mujambere, jangu wano ku kituuti. Dennis Mujambere, please come up on the pulpit. When all of you are saved, all of you are witnesses, and I did a second time. So Mr. Dennis Mujambere, omusajja ow'ekiwalaata administrator wa UCC, jangu ko wano ku kituuti. Sir, Mr. Dennis Mujambere, bald-headed man, administrator of UCC, please come up on the pulpit. When all of you are hearing, it's objected. Then we go on to the third time. Mr. Dennis Mujambere, Bawa Jessica. Mr. Dennis Mujambere, husband to Jessica, please ask him to come up here. Do you know that whenever you call up somebody in presence of people and he does not come up, I will be ashamed or will be ashamed before the people? What if I add on the name of the son? Sir, father of inventor. Now every time I call him up and he does not respond positively, he will have sent a painful message upon my heart. Take the same thing between you and your God. How many times has he invited? And when you've not responded positively, what kind of message have you sent to his heart? It is from there that this part. Let's repeat verse 20. If you had responded to my rebuke, I would have poured out my heart to you and made my thoughts known to you. But since you've rejected me when I called, and verse 25, since you have ignored my advice, everybody in your Bible 25 to 28. Katonda ayogera ku ntiisa. God speaks of disaster etuuka ku muntu ekisanga kivuddewo that befalls man when the grace is no more. I don't know which kind of words can I use. Ffenna nga bwe tuli wano twalaba ekisa.
all of us as we are here, we saw grace. ekyokutegeera Kristo nti mwana wa Katonda, Of knowing Christ as the Son of God. ekyokutegeera olugendo lw'okuddayo ewa kitaffe mu ggulu, Of knowing about the journey of going back to naye heaven. nga tetunnatuuka But before we get there, tulina okusooka okusoma abo abaakiweebwa. we first of all have to study our forefathers that ever received the same grace. tulabe Katonda bw'akigaba akijjawo batakijjawo. And we see for sure, when God gives this grace, does He take it away or it stays abamu forever? bagamba tasobola kukijjawo. Some people say, no, He cannot take it away. takuwetegereza ebbayibuli yo. Look at your Bible carefully. ekisa kyali kiweereddwako ab'omulembe gwa Nowa, Grace has ever been given to the people in Noah's day. ng'okusinziira ku ddayala ya Katonda abawadde emyaka 120 ng'oluggi lugguddwawo. According to the diary of God, He had given them 120 years when the doorway abawadde is n'oyo open. anaafuuwa ekkondeere ng'afuuyira mu kisa. And even given one who blow the trumpet, doing it so when the grace period is enjiri still ya on. Nuwa yali tekyuka nnyo. The gospel of Noah wasn't of many topics. Mukama ajja kuzikiriza ensi eno n'amataba. His gospel was simply, the Lord is going to destroy this emyaka world 12 with abuulira omutwe gumu. 120 years, one topic. ng'abantu babiwulira, And people could hear. naye Bayibuli egamba baalemwa okuyingira mu kisa. But the Bible says they failed to enter into bwe that kiseera grace. kyatuuka, Time came, Katonda n'agamba Nuwa, and God told Noah, abantu baleke leave alone those kuŋŋaanya ku people. buli kitonde kuŋŋaanyako bibiri. Turn to the other creation. jangu amangu yingira mu lyato, Gather 2 by 2 and bring kubanga them enkuba into yiye ebindabinda. the ship, because the rain is about to come. amangu ddala Nuwa n'ayingira Noah entered the ark. ku njiri ey'emyaka 12 Of the gospel of 120 abantu years, 8 bokka abaalokoka. only 8 human beings. munyambeko oluggi lwali luggule. Now, help me. Was the door open all these munyambeko years? oluggi lwali luggule. Was the door open all these years? mu nsi ennamba abantu 8 bokka ne bayingira. Of the entire world, only 8 people Bayibuli entered. ekijjayo bulungi Katonda yennyini ye yaggalawo. The Bible clearly states that God Himself closed n'alyoka the door. azuukula ensulo z'ensi n'ensulo za waggulu. Then the Bible says He unblocked the springs and the abantu ne roots. badduka emisinde. And then later on people nga ku rushed. mulundi guno buli muntu ayagala kuteeka mu nkola byonna bye yawulira. This one time everybody was ready to put in practice everything was naye over Bayibuli here. eraga The Bible says ekiseera kyali kiweddeko, the time was fast nga buli muntu spent. kyayagala okutereeza tekikyakkirizibwa. Everything man wanted to put right then was not anymore ennaku nga bwe acceptable. zaali ku mulembe gwa Nuwa, As was in the days of Noah, bwe kutyo bwe kuliba okujja kw'omwana w'omuntu. so shall be when the kubanga Son bwe of baali mu Man is nnaku ezo coming. ezaasooka, Because as they were in those days, amataba nga balya banywa bawasa bawayira, eating, drinking, marrying, giving okutuuka Nuwa marriage, lwe yayingira mu lyato, until Noah entered ne into the batamanyi ark, okutuuka amataba bajja ne gabatwala gonna. and they never knew until the flood bwe swept kutyo them. bwe kuliba okujja kw'omwana w'omuntu. So it shall be the coming of the ye Son of Matayo Man. 24:37 bw'atyo bw'agamba. That's Matthew 24:37. Bayibuli ekulaga oluggi lw'ekisa nga lugguddwawo. The Bible shows you when the door of the grace is nze open. naawe Me and you, olwaleero tuli mu kisa, today we are in this naye grace. ekiruma But what is painful? ekisa kigenda kuggibwawo. Grace is going to be rolled away. yali akiwaddeko ku Isirayiri He has ever given it to Israel ng'eggwanga, as a nation. ne beewaana tuli balonde. And they enjoyed it and were proud Ffe of tuli it. mu We are bwino. chosen. We are the written one. amaanyi gasibuka mu ffe We are the one written about. bwe baalema Power comes from our okutambula God. n'ebendera y'ekisa paka ku nkomerero. When they failed to walk about with that banner of grace to yatuka the ekiseera end, n'alangirira reached the time and declared, oluggi luggaddwawo. the door is oluggi closed. bwe lwaggwalwawo Isirayiri yasigalawo ng'eggwanga. When the door was closed, Israel as a nation remained. mbu ne luggulwawo eri ab'amawanga. On the other side, that door was open to the bw'osoma Gentiles. Yeremiya essula ey'omusanvu, When you read Jeremiah chapter 7, ogenda kusangawo ebigambo bino. you will even find this word, bwe Isirayiri yatuuka ku ddaala that Israel reached that level, nga yeesunganga nnyo okugenda mu nnyumba ya Mukama, that they were anxious of going into the house mbu of nga the Lord. bagendayo mu nnyumba ya Mukama, Going into the house of the Lord, babbi
when they are thieves, benzi, when they are bayiwa adulterers, omusaayi, when they are naye nga blind, bawanika emikono ne batendereza When eno nyumba ya Mukama, nyumba ya Mukama, nyumba ya Mukama. murderers for raising hands in the air and worshipping, saying, the house of the Lord, the house of Musule eyo God. omusanvu okuva ku nyo olusooka. That very chapter 7 from verse Katonda 1, atuma Yeremiya amugamba, God sends Jeremiah genda to them, ogamba Abayisirayiri alaba ekisa mu maaso gange. go and tell those Israelites that saw grace in my eyes. Munabbanga ne mutta ne mwenda. Will you kill, murder, commit Ne adultery, mujja mu nnyumba yange eno etumiddwa erinnya lyange. and then come into my house named Ne after my mwatulanga name, mugamba tuwonyezeddwa. confessing we are healed? Amaliza abuuza siribonereza olw'ebyo. Then he ends up asking, shall I not punish cause of Era that? musula yemu mwabagambira. Very chapter does it tell them, Musooke muddeyo mu bifo gye nasooka okutuuza erinnya lyange mulabe kye nabakola. first go back to the very places where first of all my name was worshipped and see what I did in such Erinnya places. lyange nze ndituuza mu bifo eby'enjawulo. My name has been worshipped in different places. Omukisa nzize nguwa abantu ab'enjawulo. I've been blessing different people Buli here yenna and gwe there. mba mpadde ekisa. And whoever I give grace, Bw'ateegendereza kisa manyo kijjawo. when he or she does not be careful with the grace, Naye I know how wonna to take it away. But wherever awaali watuuzibwako ku kisa. my grace has ever been No point laid, okusaba ogiwandiike. I will ask you right this point. Buli wonna awaali watudde ekisa. Wherever the grace of God has ever Bwe been shed, kivaawo when it moves away, waddawo kivume. in return is reproach. Tukiddamu. We'll repeat that. Buli wonna awaali watuddeko ku kisa. Wherever the grace of God has ever been shed, Obanga akiwadde eggwanga, either shed on a nation, oba gurupu y'abantu ng'ekika, on a group of people, or clan of oba people, muntu nga ssekinnoomu, or an individual, bw'aweebwa ekisa, when such a one is given grace, omuntu oyo n'atawanirira kisa, and that person does not sustain it, n'atabala bibala bya kisa, does not produce fruit thereof, ekisa bwe kivaawo, when grace is rolled kivume away, kye kiddako. reproach comes. Ekisa kigonza Grace softens or bwe eases kiba kikyaliwo. whenever it's still Ekisa available. we kiva, Where grace lives, kasa kivaawo bukalu bwe buddawo. moment it leaves, dryness follows. Obunene bw'ekisa Mukama ky'abawadde omuntu. Greatness of the grace that the Lord sheds on someone, Bwe kivaawo when it vacates, bufuuka bunene bwa buswavu. it becomes the greatness of the shame. Munsabire nnyo abooluganda. Pray for me so much, brethren. Ndi mu nnaku zange nga ndi mukakafu nalaba ekisa mu maaso ga Mukama. I am in my days where I'm quite sure I saw grace in the eyes of God. Weesabire gwe nga ssekinnoomu. Pray for yourself as an individual. Olina obukakafu You have the assurance nti walokoka lwa kisa. that you got saved because of grace. Naye ku nkomerero y'ekisa bwe kiggibwawo, But at the end of it all, when the grace is rolled away, buli kyonna Katonda kye yakusuubira okukola n'otokikola mu kiseera ky'ekisa nga kikyaliwo. everything God expected you to do in time of that grace, Olulimi Katonda lw'abadde akozesa eri abantu ng'akyatudde ku ntebe ya kisa lugenda kukyuka. if you did not do it, the language that God has been using when seated on a throne room of grace, Bino byemu ku bigambo Katonda by'agenda okukozesa these are some of the words He's going to use. eri abantu ng'ekisa kivuddewo. Unto people when the grace has gone. Dduka mangu ddala mu Isaaya 5:7-3. Rush quickly to Isaiah 57:3. Mutuusewo. Are you as far as Isaiah 57? Verse 3. Bali mu kisa mwe bagaanidde okunzira. People are in grace and Oba they're muli not mukola responding. notisi ngume. Or you're making notes and are there with that. Muli mu kuwandiika. You're writing, people. Kale naye era bikkulawo. Are all the same open there. Isaaya 5:7-3. Isaiah 57 verse 3. Ebigambo
katonda byakozesa ng'ekisa kikyaliwo gy'oli. The words that God uses when the grace is still availed to you. Si byakozesa ng'ekisa bwe kiba kituuse ku nkomerero yakyo. And not the very words he uses when grace has come to its end. Ekisa bwe kivaawo, When grace has rolled away, enjogera ya Katonda ekyuka eri abantu abo. the speaking of God unto these people changes. 57:3 57:3. Munsemberere wano mmwe batabani b'omukazi omulogo. But you come here, you sons of a sorceress, Ezzadde ery'omwenzi, you offsprings of adulterers omukazi omutambuze. and prostitutes. Muzannyira kwani? Who are you mocking? Ani gwe mukongoola At whom do ne you sneer mumusoomooza? and stick out your Temuli tongue? baana ba kusobya, Are you not brood of era temuli rebels, zadde lya bulimba. an offspring of liars? Awo akyusizza enjogera. He is now changed his way of talking. Katonda yalaga ekisa Misiri. God showed his grace to Egypt. Kino kye twogerako Katonda azza kigabira abantu ab'enjawulo. The very grace we are in, he has been giving it to different people, nations. Bw'akiwa Misiri, When he gave it to Egypt, n'etandika bulungi nga bw'erimayo yeefuna, Egypt began up well when they cultivated its big ne harvest. batambula n'ekisa nga buli yenna alumwa enjala alina agenda Misiri. And they had that grace with them that whoever would suffer from hunger Bible and egamba, famine runs to Egypt. eno ekisa gye kiggweerako eno, The Bible says that the end of that grace, ne batandika okweyonoona. they began misusing it. Mukama bwe yali aggalawo oluggi lwabwe olw'ekisa, As God was closing their doorway of yagamba grace, Musa genda gye bali. he told Moses, go to them. Ekyamagero kimu One miracle kigenda kuvaamu obubaka bwa mirundi ebiri. will send forth two signals of Eri message. abo abakakanyala And to them that are stony bagenda hearted, kiraba they will see, beeyongera ekkakanyala. but they will become more stony. Eri bano benkyaliza ekisa be Bayisirayiri, And to them that I'm bringing my grace buli to anaakirabanga Israel, whoever will see the agenda same kusaanuka miracle kumpya. will melt to fear me the more. Kyamagero kye kimu, Same miracle. eri abagibwako ekisa kyongere bakakanyaza. On the other side of people that are losing the grace, they become stoned the more. Ate eri bano be kiweebwa, And to these newcomers Ekyamagero that are kye kimu, receiving the grace, same miracle, kiweereza message ku mitima gyammwe mutye it Katonda. sends a message, fear God the more. Kyamagero kimu. Same miracle. Eri Abamisiri And to the nga ne Israelites, bakiraba the Egyptians, tebakyafuna nnyonyogeze zonna. even when they could see that miracle, they would never get any kick Mujjukira of it. ebyamagero byonna Musa bye yakozesebwa. You remember all the plagues that Moses was Eri using Falaawo, unto Pharaoh, kubanga oluggi lw'ekisa lwali luggaddwawo. because the door of grace was Nga closed. ne bw'abiraba tatya. Even when he would see them, he would not fear. Musa, Moses, ogambye Katonda yakutumye. you said God has sent you. Katonda y'ani oyo? Who is that God? Y'ani? Ndeka abantu be. That I leave these people. Y'ani? Who is he? Munnyonnyole y'ani? Explain, who is he? N'akola ekyamagero There's a miracle nga eri Falaawo unto Pharaoh. omutima gweyongera Their kukanyala. heart was becoming more and more stony. Eri Abayisirayiri And to the nga Israelites, gyongera they kusaanuuka. would melt and fear God the more. Ekyo kintawaanya. That bothers me. Kintawaanya abooluganda. That bothers me, brethren. Buli lwe ndowooza ku bintu bino Whenever I think of these things, mbabuulira mazima. I'm telling you the truth. Mukyala wange mwagala. I dearly love my wife. Naye anjagala ekyo nkimanyi And she simuwaayiriza. loves me. I know that. I even can't Abaana falsely bange accuse. mbagala. I love my Naye children. buli lwe ndowooza enkomerero y'ekisa, But when I think of the end of the grace, buli lwe ndowooza enkomerero y'ekisa okunkwasiza mu bubi, whenever I think of the end of the grace to nab me on the wrong side, awo entera okugamba Mukama, at then do I say that, Lord, ekibeera nga kyekiseera twala omuddu wo. if it is this time, you would better take Nzijja your mu bulamu servant bw'ensi home. eno nga nkyali wamu naawe. Take me out of this life when I'm still well Abaana standing bange with you. olibalabirira, You will take care of my olibeera family. kitaawe, You will be their father. naye nzija mpumulire gy'oli. But I may come home and rest. Ye bameka abazadde abali wano
After all, how many parents ng'abaana are there? baabwe weebali nabo weebali naye ng'era abaana ne boonooneka. When the parents are there and the children are there, but the children again get obulokozi bwange defiled. siweesigamya ku baana, So I don't lean my salvation to my children. siweesigamya ku mukyala wange, And I don't lean my salvation to my obulokozi wife. bwange nzekka, Salvation is mine individually. bwange nzekka. It is personal. saagala buyingizamu omanyi. I don't want to include any issues Saagala that you kwekwata know, ku kintu you kyonna. see, you know. I don't want to hold on to anything. buli lwe ndowooza ku bantu abaamaliriza obubi, Whenever I think of people who finished Ntera in the okugamba wrong Mukama, way, I always say, bwe Lord, mba gye ngenda kugwa ntaasa obulamu if bw'ensi. my future I will lose it, save me now. wanika koko ku mikono gy'omu bbanga katono. Raise up your hand for a moment mukoowole nti Yesu, and call up and say, Jesus, eddoboozi erisingako awo Yesu, better voice, eddoboozi erisingako awo Yesu, better voice, Jesus, taasa omutima gwange, save my heart, taasa omutima gwange, save my heart, nyongera ekisa, more of your nsibe grace, emigwa gy'ekisa, bind me with ropes of grace, mmaleko bulungi. that I may finish positively. teeka emikono wansi. Lay down your hands. ekisa kigenda kuggibwawo. Grace is going to be rolled away. wabaddewo obubonero obw'olwatu There have been open signs eri buli muntu ssekinnoomu, unto everyone individually. nga Katonda ajja akuwa obubonero nti nsobola okkiggyawo ne nkikomyawo. God has been giving you signs, showing you. bw'oba wali ogyemyeko, Bring it back. If you've ever disobeyed obanga wali oyonoonyeeko, or you've ever sinned, bw'oba ogenda mu kwonoona obeera nakyo, when you are walking into sin, you era have it towulira nga with you, kivuddewo, and you even don't sense it naye leaving. w'omalira okwonoona bw'oti, But at the end of your sinning, ogenda okuddamu okusensinga bw'oti nga waliwo ekintu by the ekivuddewo. time you try to sense in the spiritual, something has just gone away. Ekyo kintawa. That bothers me. kandabe ku bantu abaali bajeemyeko abaali boonoonyeeko nga wawulira ekintu kyekimuwanika ku mukono Let me see your hand. If you've ever disobeyed God, you've ever sinned, and abatayonoonangako you Mukama felt yeebazibwe. grace, leave. Now you that have never sinned, praise the Lord. oyinza okujeemera ekintu You may disobey over something, n'okakanyalira ku kintu, and you hold onto something, Mukama n'aggyawo ekisa kye bewu, and the Lord rolls away His grace. amangu ddala nga kivuddewo, All of a sudden, when it's gone, omanya you know kivuddewo, it has gone. n'ogamba naye Then you say, but nakino sikita. I also want to let go of this. otandikawo ennyonnyoleko, Mukama naawe You olaba, begin to explain yourself. You see God, you see, you Mukama naawe understand otegeera, when exactly you, because, n'akuleka n'owooza by'oyagala, and He leaves you. You excuse yourself as naye nga well. buli ozibiriza amaaso osabe, But whenever you close your eyes to oyina pray, ekintu ky'otakyasobola kukomyawo. there is something you can't bring back anymore. omanye kitera okubaawo You know what happened? olw'obukalu obw'omwoyo bw'oba oyingiddemu, Because of the spiritual dryness that you will otuuka ku have ddaala entered, kino kye wajeemera ne kifuuka kisasiro gy'oli. you reach a time that the very thing that led you to disobedience becomes rubbish to you. ogamba naye kino And ekinnemmesa you okukwata Katonda. even regret and you say, this thing that is even causing me to amangu miss ddala you. ng'otereezezza ekyo, Immediately when you throw it off, put right, kiri ne kiryoka kikomawo. that's when the grace Eriyo comes yali back. ayiseeko mu mbeera bw'etyo, Has anybody ever experienced such a kati thing? ekyo ekizze nga kivaawo nga bwe kikomawo. Now, that has been going and coming back. olunaku Going olumu and kigenda coming back. kuzingibwako ng'essuuka, One time it will be rolled away like okuva a ku bannamawanga bonna. end, and it will go once and for all from all the Gentiles. bwe kiba kibi kya bwenzi, If it is a sin of fornication, adultery, kubanga ebyemu ku bintu ebikigobawo bewu. because these are some of the things that send it away all of a sudden. ogenda okumaliza omukolo End of it all, nga tekiriiwo, it's no more. ate ng'okiwulira tekiriiwo, And you sense it's gone. oga nja kikomyawo. And you say, no, I'll bring it back. kusaba n'okusiba, Prayer and fasting, nja kino nayo gye I kyalaga, will fetch it back. eweekalabula, You rush in the fasting, naye ng'owulira byonna but bikalu. you feel like you're just doing something Ogamba that's luli. mechanical. Then you say, but last time natenderezanga, I used to praise.
n'entendereza worship. nnyimba zaago nezaago I sing so and so songs, then those songs Zonna connect to this one, n'ozikuŋŋaanya. connect to the other, then the other. n'ozibiriza amaaso You okinoneyo close your eyes and you try to fetch it back. naye nga buli luyimba lutuuka okuggwako You sing a song beginning to the nga end, terukyalina makulu gy'oli no meaning to you. ogamba luli nakubanga nnyo mu But ngalo last time I used to clap my hands when I'm worshiping, when I'm singing, and it would work. It would work. Then you do it. You try to naye nga ne mechanize it. bw'obiyimba Even when you sing, towulira ng'oyimbira katonda you don't even think like Owulira you're nga singing to weeyimbira. God. You're like singing to ate nga yourself tebinyuma and not even enjoying the music. ogamba kati nebyokuteneza So kambireke think, let me leave the praising, Kamenye worshiping. emizimu. Let me just break this demon. menya I break you. nkukutula I undress you. owulira But byokutula tebiriiyo things you're undressing, things you're wekutula breaking wekka are not there. You're like breaking your own self. ogamba ekyo kankireke I think, let me leave that business. angene mu saavisi ez'abasaba Let me join people that are prayerful. n'otunuulira abasaba You look at the prayerful. n'olaba abakaaba You look at people crying. ogamba nzijukidde Yes, I remember. nakaaba This is the formula. I used to cry like this. weteekateeka Then you prepare kama yourself. taata Lord God! omali okuwogana bwotyo End of your good shout. ng'akatima kakalu Your heart is dry. omanyi kyoba onoonya Do you know what you're seeking? oba ogezaako kikomyawo You're trying to fetch it back. ekisa bwe kivaawo When the grace lifts. bayibuli egamba mu ezekeri 7:18 The Bible says in Ezekiel 7:18, ebyobugagga byonna ebyasika abantu okuva ku mukama all the treasures, wealthy things that drew people away from God, they will throw them on the roadside. lwaki kino kyannimba kino Why did this lie to me? beri mu nguudo Then they throw it on the road. mbo naye nga n'ebyo bikasuka mu nguudo But even when they throw them off in the road, tebakyasobola kulokoka they cannot anymore get saved. mikwano ekisa kigenda kugibwawo Friends, grace is going to be rolled away. nga bannamawanga tulina okusoma obubonero n'ebiseera obw'ekisa As Gentiles, we have to read the signs and the wonders concerning grace. entandikwa eyinza okubeera nga yali nnungi The beginning may have been good, naye tufuŋŋana eyitibwa enkomerero but let's far much emphasize the ending. olunaku olumu One time, myaka giyiseeko si mingi nnyo emabega many years gone by, though not many, nakeera ku makya okutwala abaana ku ssomero one okubaza morning okusaba bagende ku ssomero I woke up and had to wake up my young ones to go to school. mba mbakubiriza mwanguye mangu mugende entandika okuwulira omuntu akaaba As I was urging them to go to school, inside of me I heard someone crying. wali owuliddeko ku muntu akaaba ng'ayogera Have you ever heard somebody crying, and in that kind of crying there are some words? It is a crying word. mpulira nkaaba naye nga sinze nkaaba waliwo omuntu akaabira mu nze And it was an atmosphere whereby inside of me someone was crying, and it's like it was me. n'ennyangu y'abaana bafulume bagende nsigale nzekka So I tried to quicken up the young ones to go to school so amangu that ddala I nga bamaze remain okugenda alone. n'ensibawo Immediately when they had left, I closed the door. okaaba ne kweyongera The crying increased. ng'omulanga gw'omuntu ono akaaba Now, the crying of this person within ng'alinga me, eyakaabye edda naye ate akyakaaba it was as though this person had cried quite a while. bino but was bye still bimu crying. ku bigambo bye yali akaaba ng'ayogera And these are some of the words this person was crying. Stephen koola abantu bange bakomewo mu kisa He was saying, Stephen, call my people to return and make koola abantu grace. bange bakomewo mu kisa Call my people to return and make bangi the batuuse grace. ku nsalosalo
z'ekisa gye kikoma. Many of them have gone as far as the boundaries thereof. Bulaza onyumya biki? Brother, what kind of conversation are you doing? Onyumya biki? Sir, what kind of conversation are you doing? Kye kyakuleese? What did you come up here for? Oli mubuulizi atudde. You are a seated preacher. Obba biseera bya munno. Stealing away your neighbor's time. Angamba koola abantu bange bakomewo mu kisa. He told me, call my people to return amidst the naye grace. eddoboozi ly'omuntu akaaba nga bw'ayogera nga likaabya. But the voice of this person crying and speaking could even make me cry more. Bintu bino byaseseggula omutima gwange. These words crushed and melted my Nagwa heart. ku ttaka ne neekwata bwe nti ku ntebe. I fell down and held on the chair. Nenkaaba. And I cried. Ekinkaabya. Why I was crying? Nange Mukama nywereza mu kisa. That Lord, also me. Hold me Nyweza. firm. Hold me firm. Abaana bange. Hold firm my children. Nyweza mukyala wange. Hold firm my wife. Nyweza neme kuvaako. Hold me firm not to turn away. Omutima gwange teguganya. Don't you let my heart kukakanyalira wakati mu kisa. become stony amidst the grace. Message nalimbulira ebiseera ebyo nagikyusa ne ntandika okubulira ku nsonga y'okukoola abantu bakomewo mu kisa. The message I was preaching then, I changed it round and began calling people to return amidst the grace. Mpulira eddoboozi lye limu. I feel the same voice liŋŋamba okukoola abantu bakomewo mu kisa. telling me to call people to return amidst Tabe the tugenda grace. okubeera nga tweyongerayo okuyita mu nnaku zino. As we are going to continue on through this day, Tujja kubeera nga tutunuulira enkomerezo ez'enjawulo. we are going to consider these other ends. Naye buli omu ku ffe weesabira ate era weesiibira. But every one of us, pray for yourself. Fast Osabira for ensonga eno yourself. ey'okunywezebwa mu kisa. Praying over this issue of being established in the grace of God. Wano waliwo abantu bangi Here, there are many people. nga muwulira nti ekisa kyavaawo. When for sure in your life you feel the grace is no Wuliriza more. ebigambo bino. Listen to these words. Mu lukuŋŋaana luno In this conference, Mukama agenda kuddiza ekisa. the Lord is going to restore that grace to you. Teyakuleese kukugobera ddala. God did not bring you here to send you away for good. Yakuleese atera akuddiza ekyo ekyakuvaako. He rather brought you here that he may restore back to you what you lost. Engalo bwe ziba za Mukama ziteekeddwa okusingako ku ezo. If the hand clap is for the Lord, it should be louder. Wandiika bino nga tumaliriza. Write this as we wind up. Ekisa bwe kivaawo, When the grace lifts, embeera y'obudde ey'omwoyo egenda kukyuka. the spiritual atmosphere is going to change. Tukiddamu. Repeating this. Ekisa bwe kivaawo, When the grace lifts, embeera y'obudde ey'omwoyo egenda kukyuka. the spiritual atmosphere is going to change. Wagenda kubeerawo okuyongobera okunene mu myoyo gy'abantu. There is going to be such a desperacy in spiritual hearts of people. Spiritual Ng'omudde hearts. bwe gusobola okukala kubanga tegukyafuna nkuba. As the grass may wither or go dry because of lack of rain, Bwekityo bwe kigenda okubeera mu myoyo gy'abantu. so is going to be the situation in people's Wagenda hearts. kubeerawo okuyongobera okunene mu myoyo gy'abantu. There is going to be such a great desperacy in people's hearts. Wagenda kubeerawo okwetamwa obulamu obw'omwoyo n'obw'omubiri. People are going to get disgusted of life, both spiritually and physically. Bw'obanga wali olezeeko ku mbeera y'obulamu mwe wali oyise ng'ekisa kivuddewo olw'okwonoona kwo.
If you've ever tasted a kind of life after sinning and you feel the grace has left your life, bw'oba osobola okujjukira ebyo byonna bye wayitamu by'oba oteeka wansi, if you can remember the kind of experience you went through, please note down those kind of things. abantu bali tebakyalina maanyi gaatula nti Yesu ye Mukama. People won't have any more the guts to confess that Jesus is Lord. Ekisanga kigiddwawo, When the grace is rolled away, omugwaga agenda kusigala nga mugwagwa, a vial is gonna remain a vial. omwonoonyi asigale nga mwonoonyi. A sinner is gonna remain a sinner. Ye ku Bikkulirwa essula ya 22 onyo 10. Revelation 22 verse 10. boogera ku mugwagwa okusigala nga mugwagwa. They speak of a vial remaining a vial. Ekyo kye bagamba omugwagwa asigale nga mugwagwa. That they say a vial remaining a vial Katonda alinga atugamba, is as though God is telling us, olwaleero ekisa kyange kikubiseeko, today my grace is overcovering you. kyalibadde kikuyambako kwenenya. It would have helped you repent. Buli muze oguli mundayo ogufulumizibwe, That every habit within you ekisa may be nkikuwadde. released. Grace is Naye available. nekimala kivaawo, But once it's lifted, buli muze gwonna oguli mu mutima gw'omuntu, every habit within one's life, kyo nga kivuddewo, when the grace is no ogwo more, omuze gwe gugenda okufuuka oluyimba lw'omuntu oyo. that habit will become the song of that person. Kyokulabirako, An example, omuntu bw'asangibwamu obulimba, if in one's life is found lies, ekimala kiggyibwawo, and the grace lifts, agenda kukwatibwa mu bulimba, anywezebwe mu bulimba, atuukirizibwe mu bulimba, alaalire mu bulimba. this person will be held in lies, established in lies, perfected in lies, Ayimbe bulimba. and will sing Nze lies. Me? nanywezebwa I'm rooted mu bu- in lies. In me was found that. mukkiriziganya nange Bayibuli kyeyogera mu Danyeri nti aboonoonyi bagenda kutuukirira? Would you agree with me what the Bible says in Daniel, that the sinners will be perfected? Danyeri 8:23. Daniel 8:23. Kiseera kigenda kutuuka, Time is going to come boonoonyi batuukirire. when the sinners will be Ekisabo perfected. kivaawo, When the grace is buli omu flowing, kye bamusanzeemu, everybody, whatever is found tekigenda within, okufuuka kalakita y'omuntu oyo. that will become that person's character. Lwe lugenda okubeera oluyimba lwe. That one will become someone's Nze song. nanywezebwa mu bulimba, Me, I'm rooted in lies. nakwatibwa mu bulimba, I was held in lies. nalaalira mu bulimba, I was grounded ndi in mwana lies. wa bulimba, I'm a son, daughter ne be of ndizaala lies. bonna And all my offspring nabawaayo eri okulimba. given over to Nga ne lies. bw'aba ayimba ayimba bulimba, Even when singing, sings lies. omugwagwa asigale nga mugwagwa. A vile. Eyakwatibwa mu bubbi One held in theft, n'anywezebwayo, held in there. ekisa ne kivaawo, Grace rolled away. agenda kulangirira ekyo. Will declare that. Ate nze nasangibwa mu bubbi, As for me, I was found ndi a mwana thief. wa kubba, I'm a thief, nazaalibwa ekyo, born to steal, nanywezebwa mu ekyo, rooted in nziba theft. ntunula kubba ntambula kubba. I steal, I look a thief, and I live a thief Omulala life. agolokoke, Now, nze nasangibwamu kwaka, for me, lust, nanywezebwa mu ekyo, rooted in lust. nakolereranga ekyo, I work for lust. natubira mu ekyo, I am rich. in ekyo lust. kye ndi, That's what I ndi am. mwana wa kwaka. I'm a child of lust. Buli muze Every genda habit, kubeera ng'omuntu gw'ayimba. one will be singing that. Ekibuuzo ne kijja, Then a question arises. senga kibadde kyakuvaawo kati, If that grace was to be rolled out today, luyimba ki lw'oyimba? what song would you sing? Naye Omwoyo Omutukuvu ayogera But the Holy Spirit is saying nti alina abantu bangi be yaleese olwaleero, that the many people he brought up today, tannatuuka kukusalira musango. he has not yet judged you. N'akawungeezi k'olwaleero Even this evening, agenda kukukolera ekyamagero eky'omwoyo,
is gonna do you a spiritual miracle. Ky'ekyokuddamu okusaanusa omutima ogwali gukaze. Is to once again melt up that heart that was once dry. Nkiddamu. I repeat it. Zibirizaako katono ku maaso go. Close your eyes for a moment. N'akawungeezi k'olwaleero. Even this evening, Mukama agenda kukolerayo ekyamagero. the Lord is going to do you a miracle. Nga ggwe ogenda okyetegeerera. When it will be personal and only you to understand it. Ayagala kuddamu kusaanuusa ku He mirembe. wants to once again melt up your heart. Zigenda kubeera za nsinkano yo n'Omwoyo Omutukuvu. Are going to be minutes of you meeting the Holy Spirit. Tuli wano Yesu, tuli wano lwakubeera kwe. Tuli wano Yesu, tuli wano lwakubeera kwe. Tuli wano Mwami w'abaami, tuli wano lwakubeera kwe. Tuli wano Twakuyamba, nange tuli wano tatojjako, tuli wano lwakubeera kwe. Twakuywanira, nange oyogala ennyombo, olwana n'entalo, tuli wano lwakubeera kwe. Mukama mukulu, nange yonna yeesize kwe, tuli wano lwakubeera kwe. Tuli bangi ssebo, nange twalese abaana, twalese ennyumba, tuli wano lwakubeera kwe. Tuvudde wala ffe, nange tusse gy'oli twanjula emitima, tusse gy'oli tukuze emitima w'oliye. Amaanyi wulire, nange tuli wano Mwami w'abaami, tuli wano lwakubeera kwe. Twesize ffe. naye gwe okoze obimanyi ekola baandi emboozi yandibaddeyo osanga nsinanakwata naye yukira bwe bazaala ebyaliwo bimanyi nange yukira bwe nakwanze gwe wannonda yukira nali nfudde ddala gwe wannasa mukama wondaza amaanyi mukama munnange wondaze ekwano buli mbeera osigala gwe mukama buli mbeera osigala gwe katonda buli mbeera osigala gwe mukama buli mbeera osigala gwe katonda buli mbeera osigala gwasobola buli mbeera osigala gwe katonda
mbeera yonna okibadde nga gwe Mukama tunakunywererako mu biseera eby'embuyaga etukunywererako mu biseera eby'omusana etukunywererako mu biseera by'enkuba Mukama twala ekitiibwa kyonna zibukula buli mutima ogubadde gukaaba ogubadde guweddemu amaanyi saakyo kituwalule emigwa gy'okwagala gyetusibwe mu mitima gye tuyingize mu kubeerawo twebaza omwoyo mutukuvu twala ekitiibwa Yakuwa
wange gwe luyimba lwange munseno embi ejjudde ebibi Mukama wange gwe luyimba lwange munseno embi ejjudde ebibi Mukama wange gwe luyimba lwange munseno embi ejjudde ebibi luyimba lwange gwe luyimba lwange luyimba lwange gwe luyimba lwange luyimba lwange tata oluyimba lwange oluyimba lwange nange oluyimba lwange oluyimba lwange munze oluyimba lwange oluyimba lwange oluyimba lwange Mukama wange Yesu gwe luyimba lwange munseno embi ejjudde ebibi Mukama wange nange oluyimba lwange munseno embi ejjudde ebibi Mukama wange oluyimba lwange munseno embi ejjudde ebibi Mwoyo mutukuvu gwe bulamu bwange omwoyo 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 mutukuvu gwe magezi gange omwoyo mutukuvu galye onuŋŋamyenga omwoyo mutukuvu gwe bulamu bwange omwoyo mutukuvu gwe bulamu bwange omwoyo mutukuvu gwe magenda gange omwoyo mutukuvu sabyondage kubo omwoyo mutukuvu gwe bulamu bwange omwoyo mutukuvu gwe bulamu bwange omwoyo mutukuvu gwe maanyi gaffe omwoyo mutukuvu sabye otusiikirizenga omwoyo mutukuvu gwe bulamu bwange omwoyo mutukuvu gwe bulamu bwange omwoyo mutukuvu walina ebyange byonna omwoyo mutukuvu neewaayo gy'oli ssebo omwoyo mutukuvu gwe bulamu bwange omwoyo mutukuvu gwe bulamu bwange omwoyo mutukuvu gwe butuukirivu bwange omwoyo mutukuvu neewaayo gy'oli ssebo omwoyo mutukuvu gwe bulamu bwange omwoyo mutukuvu gwe bulamu bwange omwoyo mutukuvu yeggwa bimanyi byonna omwoyo mutukuvu sabye otulungamyenga omwoyo mutukuvu gwe bulamu bwange omwoyo mutukuvu gwe bulamu bwange
amafuta gange omwoyo omutukuvu sabyondage kubo tukwaniriza omwoyo omutukuvu tukuwa ekitiibwa twatubedde mu lugendo okutuuka wano twetaaga obuyambi bwo n'amafuta go otuyinzise mu Kristo Yesu. Hozaana omwoyo wa Mukama, Hozaana omwoyo, Hozaana omwoyo wa Mukama, Hozaana omwoyo. Tukwaniriza omwoyo wa Mukama otubeere mu bunafu bwaffe. Hozaana omwoyo wa Mukama, Hozaana omwoyo. Yekwabisobola omwoyo wa Mukama tukwetaaga omwoyo. Hozaana omwoyo wa Mukama, Hozaana omwoyo. Tetubisobola omwoyo wa Mukama tubeere mu bunafu bwaffe. Hozaana omwoyo wa Mukama, Hozaana omwoyo. Jango tulungamye omwoyo wa Mukama otubeere mu kulemwa kwaffe. Hozaana omwoyo wa Mukama, Hozaana omwoyo. Omwoyo wa Mukama, Hozaana omwoyo. Jango tusikirize Omwoyo wa Mukama, Hozaana omwoyo. Ekwabisobola Omwoyo wa Mukama, Hozaana omwoyo. twewaayo gy'oli leero. Mukama, Hozaana omwoyo. Jango osabe buffe. Omwoyo wa Mukama, Hozaana omwoyo. Waliwo abakooye Mukama, Omwoyo wa Mukama, Hozaana omwoyo. waliwo abalwadde ssebo. Omwoyo wa Mukama, Hozaana omwoyo. Jango owonye endwadde. Omwoyo wa Mukama, Hozaana omwoyo. Twewaayo gy'oli leero. Wa Mukama, Hozaana omwoyo. Omwoyo wa Mukama, Hozaana omwoyo. Kitaffe tukwebaza olw'omwoyo omutukuvu atubeera, tukwebaza olugendo lwaffe tetulusobola ffekka. Twetaaga obuyambi bw'omwoyo omutukuvu atubagule mu kusaba, mu kusiiba, mu kusoma ekyandiikibwa, mu kufumiitiriza. Twetaaga ye n'okwatula Kristo, tuwanirire mu mulembe guno ogusembayo. Tusime enkoba, buli omu kufa azuule eki ky'omwagaza. Tuwa amaanyi ageesimba mu maaso ga Kristo, tuleme kumudduka ng'akomyewo. Omwoyo omutukuvu tubeereko, tukwebaziza Mukama waffe. Tusime enkoba, twale maaso, tuyamba okusonyiwa bonna. Tuwa amaanyi okukusinza mu mazima n'emwoyo. Tutiirwe ettendo bidde gy'oli. Tukwebaza mu mwoyo omutukuvu, Kristo Yesu musabidde. Hozaana omwoyo. Omwoyo wa Mukama, Hozaana omwoyo. Wali Yesu, wali Mukama. Wali Yesu, wali Yesu. Wali Kabaka, wali obulamu bwaffe. Wali Yesu, wali Yesu. Wali musawo, wali awonya endwadde zaffe. Wali Yesu, wali Yesu. Ye woli ow'amaanyi, woli ofuga amagenda gaffe. Wali Yesu, wali Oh, woli Kabaka, woli otwala amabanja gaffe. Wali Yesu, wali Yesu. Woli ow'amaanyi, woli tukuwa emigugu gyaffe. Wali Yesu, wali Yesu. Woli Mukama, woli
tumanyi tukuwa enaku yaffe woli kamanda otulungamye mukama woli amagezi woli abisobola woli omulokozi tubikuwa emigugu gyaffe woli yatwagala twewaayo gy'oli Hallelujah, Hosanna Kabaka. Hallelujah, Hosanna Mukama. Hallelujah, Hosanna Kusindiwa. Wamamba malaika baimbiri nyalyo. Wamamba sirafi baimba matendugu. Hallelujah, Hosanna Mukama. Hallelujah, Hosanna kwibaza. Mukama wange njagala ekigambo kyo. Mukama wange njagala kufaanane. Basirafi bayimba matendugu. Hallelujah, Hosanna Mukama. Mukama wange njagala ekigambo kyo. Mukama wange njagala. Hallelujah, Hosanna Mukama. Yitaffe gulumizibwa zibukula buli nsulo ya mutima gwa muntu ogubadde gukaze Mukama zibukula emitima egibadde gikaaba kutumbula amabwago Mukama onyiga ebiwundu eby'omunda twanguyeko okuyingira mu kubeerawo kwayi Mukama ekigambo kyo kyeyabye mu ffe okola ebyekisa n'ebyamaanyi baako kuwalula olwaleero omwoyo omutukuvu komyawo abadde basirika munda ekigambo kyo Mukama kikolebwe ffe kyeyabye
kwebaza wamani akalemererwa Yesu ndiwe Yesu